Balikola ezaabwe era nga omuntu alifa obwavu zakoze watandika ozirya amaliriza nga naye aba tali kuza jjajjaawe, aba tali kuza jjajjaawe. Ayogera ekyo gwe batakolerera abisanga otasobola kukiwula kuba bakimanyi. Aba aswala, aba amanyi ali ku bya kitaawe. Naye bwoba weesitudde, lwaki omwana teyeesitula? Omuntu agamba balikola ezaabwe kitegeeza aba n'obusungu mbu naye tebamukolerera. Ate nga bwekirina okuba. Si bwe kirina okuba. Bagamba omuntu omugagga alekera abaana b'abaana be. Kuza taata. Nze taata yandekera. Gwe owuwo aba teyakulekera, gwe kola bo balekere n'owaleme kukugeya. Nga bwe bankuzizza. Nze saagala muntu alekera mwana bya bugagga. Njagala omwana yekolera ebibi. Mwana mulekere magezi. Mulekere Yeekolere magezi, ebibye. Yekolera ebibi. Kale ebibi bisigale nga byani? Birabira bwavu. Bali alibitwala nga naye alina byalinawo byayongerezaako obwongereza. Buli mwana bwomulaga nti olinawo byomutegekedde, takola. Tobimulaga, naye beera ng'okimanyi mu mutima nti byabaana. Lwaki kuza oba obirya? Ngaokimugamba. Anti kati omuntu agamba abaana balikola ezaabwe tetakoma kubisigaza, abirya. Eh, ayogera alya. Ayogera alya. Baana bananywa obuugi. Baana bananywa obuugi, baana balikola ezaabwe. Nze nakati agenda omaliza nga azeemazeeko. Nga tannaba nakufa, bamu balowooza agenda kufa ng'akyali, Mukama n'amuwangaaza. Azirya naye neyeeriiramu. Banyumiza mbu yakola nga mugagga, alina buli kimu, faamu byonna byonna, neyekebeza nga mulwadde wa siriimu, andika obitunda kimu ku kimu. Amanyi agenda. Amanyi agenda, akyaliwo naye mwavu. Nakala akyaliwo. Naye mwavu kati. Kati kino mutta si siriimu. Kati kino mutta ate Bwavu. Eno embeera gye yeereetera. Kuba teyagimanyiira. Naye ngaolwo lwonna ofaaki nezo eŋŋombo? Engombo simbi ezimu. Abantu bayiye eŋŋombo eziraga nti Olina bagamba okwegumyagumya. Obulamu bumpi nalabika olya sente ze. Batizirayo. Laba ebukulaga nti buwanvu naye nga tolina wadde kyolagawo. Obulamu bumpi n'ozirya. Ate osuze ku njala nga walina sente. Ate lumanyi osinga oli ate ate abanga kuna Olaba ssente. ffe abatannazifuna, ojjukira lunaku jasu lwe wasuula emmere. Oba gye waganda ey'omukolo neweriisako akatindo kakasiga banafaayo Bali nayo. tuddangayo ku ssomero ne bakuwa emmere neweeganyisa saagala, n'otuuka ku ssomero njala nekukuluma, n'ojjukira emmere gye walese ewaka oba ku VD bazza okukyala ne baleeta emmere n'olya n'okkuta n'olekamu ekifi ky'enkoko, naye nga kipakinga okitwale mu dorm, ah, saagala. Nze kuba ekyantuukako ekyo, N'ojjukira. Abantu bamu babuuza lwaki bwe bampa emmere nsookamu nnyama. Toyagala jajjusa. Toyagala kwejjusa. Nakutako nensuula enkoko. Ng'okkuse. Nga nzikuse kuba nasooka mmere ngeno olya oseetula ekifi, okiseetula okizza eri. Nononya wokiteeka nga wafunze. Ne bampa ne soda nenywa, kati soda n'ajjuza olubuto. Edda tebabakubanga, kati olaba ffe edda, eh? Maama ng'agamba woba olya sookamu mmere, ennyama yesembayo. Lwaki? Wekyali naye okuba nasuula ekifi. Baba bakuyigiriza butaba na mululu. Nedda, omugenyi bw'ajja Eh, kyali nga kyamugenyi. Batoola mu yammwe. Eh, Zabanga mbeera mbi, omuzadde Bagamanyi akola ogamba ate kino ekyo. ffe batugamba nti omugenyi wajja agambe nti bambi omwana. Aa, ffe nti enva ziba ziwadde mu sepiti, omugenyi wajja batoola mu byammwe ne bawa Butaba mululu, omugenyi. kubanga n'omwana ono ekimutandisa ku nnyama era muze guli ogwesensi gwagambye mbu nyinza okukkuta nesigikola ki. Nesigirya. Buba mululu. Nze wentereka ettooke Kubanga era sejjusa. newegirekawo yiyo onaagirya edda. Wentereka ettooke sejjusa. Ate nekyali nalinga agumye, ate lumu Christmas oba Christmas naye yatuuka nentereka ebifi byange olwo bakola ekisiike N'ekifumbi. nebino ebya supu, nenkomawo ngaobuwuka bwabyetoolodde, neŋŋamba okuva n'olwaleero Nsooka era nnyama. Sisitemu yange si yawaka. Ettooke lyo ne bwolisuula terikuluma. Obuka ne bubaako. Omwana we bw'anaakula nga bwati bw'akola, onaamugunjula oba ojja mumuleka? Nja sooka mubuulira ekyange nga bwe bambulira ekyabwe. Yeesalirewo. Naye nenyini walifuna experience, kuba nze njagala omwana wange mukulizemu experience ya bulamu. Kyalaba nga tekimukolera, Akyekyusiza. Akyekyusize. Waliwo ebintu ebimu nga engombo tezikyaliko nga kali bakendo. Eh, Eyo kweri. Eria. Ate mwana mugimu akulira ku ngozi. Ngozi byebiki? Ngozi ke kagoye. Kakerenda kava ku lubaya. Ii. Kati olaba akali bakendo. Essence omwana aliba omukozi, omulaba kuva mu buto. Andi akendo nanti tulumaleyo. Akali bakendo kalabira ku mukonda. Omukonda, omukonda kiki? Omukonda ke kano akantu, eh? Edda omukonda ye waba fenooli, ako akantu akamukuwaniridde ku gundi eno, gwe mukonda. Eh, Akamuwaniridde eno okwo kalabira waggulu. Kati naakeno era ebanga ndeku. Kati then awo kituufu nti okalabira mu kumulisa. Aha, Kano kumulisa erenga n'omanya kumulisa. Bwe kaleeta egguuni omanya nti kano kajja Nze bakendo. bulijjo mmanyi bagamba mbu akantu akali bakendo era ogenda n'oketoolwa n'olaba omukonda. Kano akantu kokwatamu olugalo. Mu kumulisa ng'omanyira nti kano kajja bakendo. Guno gujja bamuyembe oba gujja bawa kisasagala. Eh, awo lukola. Naye nga bannaye tolya sente zo lwa ŋŋombo za kisiru ng'ezo. Munnaye waliwo abazoogera n'oyaddala nga ye mutuufu. Oli nagamba obulamu bumpi. Obulamu Omulaba bumpi. nga ali mu kucakala, avuga ndiima. Akyusa ebyana. Bana baba ku mazzi Aleta kino, okulina. aleta kiri, aleta kino, aleta kiri. What is life? Naye nga Bakyusa bakyusa ebyana olumu oluusi babeerako na buzibu. Bagezi mulowooza nga abagenda opa siriimu. Naye bategeera akapiira ako. Ho! Kyobagalako ekyo. Kye ŋŋamba, mwe mubalabira mu Okimanyi mu nti kiti kya- mupiira muba mu offside. Bafa ku bulamu mwe bwabwe. mubalabira mu ngeri ya kufa. Naye nammwe babalabira mu ngeri ey'obutanyumirwa Buli bolo bulamu. ne bakuuma. Lefali n'abafuuwa. Ani? Ebyoga musoma bambala baba bali pembeni n'obupiira. Waliwo olunaku lw'oba offside. Anti tubadde twogera ku bantu ng'abo. Abandi bali kuzira eng'ombe zigenda obasuula awazibu. Ng'ombe ki? Ezo mbu what is life? What is money? What is money? Ah, ezo what is money? Naye nze ngikozesa. Sigikozesa mu ngeri yagenda ku mazzi. Nakizuula bw'ogikolera ku mazzi ogwamu. Kati ogenda ba? Naye mu bintu ebirala. Buli kye njagala nkyetuusaako, we njagala enkoko. Sente tukola nkola eyo. Nze engoma ngikozesa what is money? Ansa nebeera sente tukola nkola eyo, ndi ekifi kye njagala. Abaana bananywa obuugi. Ebyenkya Balikola byankya. ezaabwe, ebyenkya byankya. Ha, ebyenkya byankya esuula ewabi. Ebyenkya byankya esuula ewabi. Tegeeza, oba ebyenkya byankya aba talowoozezza bw'avaawo ki ekiddako. Obulamu aba bulabira awo. Otegeera nti olina ovaluwenga obulamu. Nkiza ku gundi, bino bye twali tutambula edda, twalinga tutambula, n'osanga engatto emu nga left, naye ng'ogisanzeemu yokka. Mu maaso oba otambula n'osanga right yaayo. Nokakasi oba nagipiikinze. Ogenda okugipiikinga, ogenda opiikinga left, ogiona ne right, nga lwatutte right. Nga buli omu alinako emu emu, nga mulina Ate nga kwekuba. temujja kwesisinkana nti omwalekere munne. Nga tebuterekera nga mulwana. Nga mulwana. Naye ng'ekibakubizza na ngatto. Kubanga ofunye peya, oli wagikuwa oba ofunye peya. Wagiremera eno gy'otutte eba tekola ki? Tekuyamba. Otegeera? Kati kino olwogamba what is simanya ngombo ki eri nti obulamu bumpi. Obulamu bumpi. Bwebwo. Omala obwonoona wano, n'omala ogenze bugenzi na bimaama nga w'ogambye, n'osanga kiri n'okisanga nga kinyirira ne kikuggyamu. Mu maaso awo mu myaka ebiri otandika olaba value y'obulamu. Ate buwanvu. Ng'ate obwagala. N'ojjukira wabusuulira. Buwanvu obwo. Obulamu obulimu ebizibu. Olyako soya Mukama Nammande. akuwangaaze. Olyako soya Nammande. Nammande. Ow'e Masaka. Yali etya eyo? Omala okumutwala ekiro ng'omusanze mu kirabu anyirira ebitala bimukubyemu ebiti. Ogenda ozuukuka ku makya nga bigundi bino. Bino musuna bino bikisipi. Ebisi- Nga bulijjo mugenyi mumugeya Nammande bannaaye, Nammande abulako ssaawa kugenda. Nga yali ewuwo. Nga yali ewuwo gwe wasuze naye. Mumubuuza gw'ononye ki wano nti gwe yandeese. Nga ki? Awo ogirayo akayimba k'omusajja ke yayimba ak'akafeero. Omwenge. Eyaguyiiya asobola. Naye nze nakirayirira. Sirinywa mwenge n'embeera nga ndi abunomo. Bakira batya? Ja ne noba nga toteesa. Naye mba nga sitegeera nga simanyi nti ono Pamela. Si mwenge gwokka. Nze ekintu kyonna ekijjawo understanding yange. Naye mba nga sinze nkontrolinga kati ekinkontrolinga. Engombo si mbi sizivumya. Naye ngamba zino engombo embi. Embi ku ggwe naye. Waliwo zino. Mbu nze naleeta okusoma olaba ne Kasoma yafa. Ne Kasoma yafa. Eyo eri etya yo? Mu baana abasoma. N'omusanga yeebase ku makya banne bakedde kugenda kusoma. Akyazizzaako nti owaaye. Ne Kasoma yafa. Ekyo kyejjusiza mu bukulu. Mu bukulu. Kuba bagamba obutasoma buluma ki? Oba ku pepa Kati olaba ng'engombo eyo yo nnungi. Obutasoma buluma okuze. Akuze. Eyo kati nnungi. Obwavu mpologoma. Zikusooka ne zitakuva nnyuma. Ate azaala ekibi akiwongerera. Azaala ekibi akiwongerera. Okwongerera kiki? Nti okigumira bw'onzaala omwana nga mubbi. Sijja mwegaana nti si wange, asigala wange. Simwegaana naye mugunjula. Omugunjula naye anti era asigala wo, tojja mwegaana. Kisege kyeva agamba nti okiwongerera nti ojja sigala ogamba kyange. Okitegeera? Ezo ngombo Tegeeza, nnungi. ekikyo ne bweba bizinensi nga oli agiyisamu amaaso yiyo. Yiyo. Esigala ng'ogaine mwenzijako okulya, mwenzija kino, ogibeererewo. Nga bakyali bange aba boda, bangi bavuma boda. Engombo nno nnyingi, waliwo endala ze nzijukidde wano. Mbu akabaka weeyolera, Ekakuluma kakuluma enteega. enteega. Bannaayo. Buyigiriza ki baana kubagira, kukula ng'okimanyi Si baana nti bokka, obudde bwonna n'omuntu. akwefuukira. N'omuntu Bano be gw'okubye- tuyambye. Waliwo akagamba nti, Eggere yali kusambye. Gwowonya eggere. Gwowonya eggere nti gwoyambye amala ate nakuzza mu kizibu. Ezo eŋŋombo mbi. Eh, Eyo ŋŋombo mbi. Eyaki? Gweyamba gwe totunulira birala. Yeah. Gukola ki kyokuyamba. Bayinza tosuubiranga kufunamu oli gwoyambye. Eh. Saagala kufunamu naye ate Kati banga leka aleme okisuubira. kubeera ggwe Kali paamu. okunkola ekibi. Paamu omuntu yenna gw'oyambye bw'atakolanga kibe eyo surprise. N'omuntu yenna gw'oyambye kuba kyaliwo obaani obudde bwonna beera ng'osuubirangayo nti ajja kwekyukira. Kubanga n'eŋŋombe ezimu zeekuba. Nga kano koonaweeka tokalinda kusaaba ttaka. Kikimu ne gwowonya eggere. Yali kusambye. Koonaweeka ate kati kiddayo eri. Ambye zikuba. Zikontana. Zikontana, zitandika okwekuba. Koonoweeka omuntu ng'oba amuyamba tomulinda kubeera nga afa. Olaba waliwo wano ng'omuntu omulabye ali mu kibataba kya musaayi, gwe wekka ayinza omutaasa. Naye n'ogamba waayi nnyinza omutaasa n'atuuka mu maaso eyo n'akola ki? N'anneefuulira. Kati n'ogenda n'eri eŋŋombo ya gwowonya eggere. Yali kusambye. Kati oba tulina n'eno eŋŋombo yo n'ejja ng'ezze kutaasa nti kiri odde weekiri naye kino ate kikola ki? Ate waliwo n'eno eŋŋombe. Nti Si ŋŋombe paamu. Eŋŋombo. Anti Oluganda. Ye, ha. Evudde ne Evudde mutwe mu mutwe. bannange. Nti baavu kwagala. N'abaavu nabo bakola eŋŋombo. Baavu kwagala. Bagagga kwagala. Bagagga kwagala naye bakola eyaabwe. Baavu kwekunamira. Nedda bwe kibeerawo. Tiwalaba lugero luno lubadde lutambula Waliwo ennaku eno ezo. ebadde egamba nti embwa enjizzi ezaala enkola. Ezaala enkola. Okimanyi ekyo kitegeeza gwoyinza okuba okimanyi gw'okimanyi? Nze bali ebigambo ebisinga sibimanyi meaning. Enkolya. Naye ng'ebimanyi gye biggwa. Akakolya okamanyi? Kaba kanafu tekagala kukola keeganya. Embwa nga yaava ennafu. Embwa enjizzi. Aha. Embwa omuntu omukozi asobola okuzaala sserugayaavu. Omuntu Omuntu nga ow'empisa n'azaala ekyana ekitalina mpisa. Exactly, Naye kyekyo. yakuzibwa, okitegeera. Ezo ngoma nnungi. Just wewale zino eŋŋombe na, by the way, mulimu abantu abamu nga si ŋŋombo nga bantu. Ng'ebintu kugamba bye bagamba bye bikuza mu loosi. Otegeera? Olina kugamba n'okola otya ssente tewera, simanya ssente tewera. Bayita batya ebyo? Teziwera ne bo. Mbu teziwera. Obugagga si kusonda. Ezo eŋŋombo we zityo. Obugagga si kusonda nti ne bw'onoosonda tojja kugaggawa. Tuzoleka okwesimisa Ezimalamu abalala. amaanyi. Ebintu ebimalamu amaanyi byewale, tobikozesa, tobigenderako. But ate abantu abasinga okufairinga be bakozesa bannaabwe, babiteeka mu bannaabwe. N'akitwalira ddala Nabo oli, n'agamba, bafairinge nga bo. Olaba gundi tayina atatyolonze. Nze Gw'osobola oba oli talina gw'osobola. Olugero kwe nayigira obutawuliriza bantu na magezi kuva wa bantu balala. Balugamba simanya tudde katukuba abakazi. Ye bwaddayo akuba bisenge, gwe nodda ku wuwo n'okuba. Kumbe. Makya okera omuza, omwakoze mutya, nakulidde omuli bubi. Ng'owuwe teyamukoonye. Teyamukoonyeeko. Ye Ono yakubye n'anoba ebisenge. n'agenda, owuwe n'asigalawo. N'ogamba, N'asigalawo. yo kyakati owange namukubye, naye ye yakubye naye owuwe teyagenze, Owuwe owange teyagenze, yagenze. kumbe oli yakubye ebisenge. Kumbe yakubye ebisenge. Ezo eŋŋombo gombe ezo, tulina ozeewala. Naye ate mulimu ennungi. Ennungi zo tuzikozese. Twewale bwewazi bintu n'abantu bennyini, n'eŋŋombo n'abantu. Weewale eŋŋombo n'abantu abazikozesa. Abali negative mu Nze mu bulamu. bulamu buno omuntu gwe sisobola kuwuliriza. Nga naddala nga atandise okwogera, ayinza okugamba, kambuuze nga fala, sitawaana kuwuliriza. Kati fala obuuze. Nze saagala Fala fala nkuwa mbuuze. obudde. Anti agambye nga, wabula Nga tagambye- ndi fala abuuze. Tagambye nti ndi fala, agambye Asa kambuuze okyogera nga. bw'oti pamu nze Nze sikuwa muddemu budde. ngaani? Ngaani? Nga sharp. Nze kasaatandika bannaye kambuuze kino nga fala, sitawaana kuwuliriza nvaawo buvi. Nja kyogerako lumu mpulire. Nze era Ogeza nja teeka kulekawo. ku tanda Kyogere kati olabe kye nkukola. Sijja Olwedda kyogera kati akyogedde maaso ga nze, kape. olwedda akyogedde yadde takyogedde.